miaka 27 ebyobukulu amanya ge yana obamusana Ibrahim sente yemanya ge abadala olunaku olwaliro agendeddwa n'obwala n'akwatibwa abadde alina we yeekweka sawidi z'ekisaasi ku hotel emu madeyo 10 gyavumira beenu ntolera solo essaawa zino abadde aduula abadde avuma buli kiramu abadde tataliza mu mutima omu agaaka abadde akomba amayitirivu ennyo agakala zonna mpulira Uncle Frank era sigenda kweyongera nnyo wala nga sinera kwebaza omulimu ogukoleddwa aba CID balina department gye bayita media crime balina department gye bayita media crime alamu tugenzeeyo ko ssebo tugenzeeyo kabamu nga tulinayo emisango egy'okuwoza lwakuba ffe gyaffe nga migiggwa naye nga bakwatibwa nga bakwatira wamu n'ebitongole ebirala ebikuuma ddembe bagenza okunoonya ne bamukwata era ssaawa zigenza ewera 12 kitundu kw'emu awo ng'ali mu ngalo zaabwe ttaano era ssaawa zino ali kirawedi awaya singa naddala ffe ab'oku facebook omuvubuka ono tubadde tetumumanyi kubanga nze nange namutegedde like 2 days ago nedda ssebo omwana ajja kujja n'empapula mu kooti nga zabutabika mugenda kukola ki ali amuwa information mulalu ki afuna information bw'atyo mbabuulire kino aliko n'emizimu n'emisambwa kambabuulire kati emisambwa gyegende mu kooti gyogere mu kooti emisambwapuleesa kyabadde akola kipuleesa emizimu eginamulinya nagamba nti muzimu gwe gwogera mugenda agamba ki olinakuleta mama fiina anti era waliyo ekkomera lyabalalu gyeriri ngamutwala mumuziyamu ngamukebera lwaki tebamutwala emmengo wali waliwo ebibbo ne bamutuuza mu bibbo ne tubuuza emizimu n'emisambwa lwaki abadde avuma Museveni ne Kabaka lwaki abadde tavuma Bobi Wine bwaba mulalu anange ate kakati tokyusa kututeka mu bya Bobi Wine mugambye mulalu kubanga ne puleesa abadde abyogera nti bire bintu mbijjemu Bobi Wine era Bobi Wine enkya ngenda magere kumwetondera totusa mu bintu bya Bobi ojja kutusa bomubanga oyogera ku Bobi Wine oyagala kunkubya masasi omulalu asobola otya ku duwetinga vidiyo yo omulalu eyakafulumya oluyimba hiiti ogamba otya nti mulalu tekisoka naawe asoma ne komenti n'agiddamu bulungi nnyo nayenze siwakanya ayinza okuba mulamu oba mulalu naye obuganda nga busirise nnyo oyagala buleekaane bweyambule kokimanyi ki oyagala bukole ki obugandaokimanyi bakugambe nti wabbyenga bamama baviirayo omuntu ogwawansi bwatyo nga bavayokaluvini bwozza omusango ng'ovumye omuntu maama bajjayo konvoyi yonna mbu bakima muntu omu ffe tulina okukwata ffenga abantuatogenda guggusa omwana ayogera era nakatikanebakenkyankereko nkere gye bamututa embawo y'amawulire agasingayo kansooke nmuvunaane dabayowemba mugenda kuvuna na puresa kuvuma Museveni nze sikola naye ebyakabaka temujja kubisobola mukwano puresa mutima ku njagala gye njagalamu Kabaka wa Buganda n'obwakabaka wali ondabyeko ku switi z'e Kampala nga nkunama ati mwogera okukujjukiza gwe Kaluvini ne ku biici ngenderayo mu bikini kutiddwa
Sabula baby. Bobo ya galo Buganda yambo. Ate jangu nemo video pansa wangi. Jangu video. Karu fili genda weba kota midi. Jangu video wakuteke mchinene pansa. Mama pansa ya, mama pansa switch ya huu video. Nyinga pansa. Jangu video black pansa. Nyinga de pansa. Nalabo busolo wa pansa nga bulungi nyo mkazi ya kula bulungi ya ine mfuri ya sika. Ebintu bya pansa bulungi. No, nyongero kujukiza kanze mu video. Jangu video baby. Iyo ya. Mchinene. Mteke mchinene yoyo president wa fondo zo mbraba. Ane panzo olabi kuhuliru vuto ngoo gondeze geza mayuga. Baka anakanga na awe. Ulinga wa. Ulinga wa mwaji yoduro. Ulinga wa uome za mbwa kana ku. Kakati ngate weya mgato ya mbadeka mini skirt. Kadu vini kayanja. Anti ya mbade mwufulo yenga agenda kwebaka. Pansa na following ya naina kusinuwa luli watu sampo ni angebi nchupi ya naipa kunguru singa uli mkareta naina kusinuwa chichiva kudivya soko imidele black pansa soko imidele ya funa urubuto imidele nyongero badu kisa kuno kusosho imidele black pansa imidele baby imidele urubuto kusosho media imidele urubuto chikayaje techina gama imidele wama chivewe kecho imidele Nenga ngendo kuba fuga. Fuga abo atenga neka yanja kuotade. Neka yanja. Nasi soboka. Nenge. Panta ya guamu. Kupanta ya guamu. Na yeka diagwa Pansa cheyo mwe ya tutu kubia biri Yimidira nawe Pansa, yimidira Baga mamuwa Usengiri ya biri ya mwa Pansa chaku kola ku Facebook Yimidira Yimidira wa Swanze Mwe mwa kalaba Pansa Mse Pansa mulaba biri ya Mutama yimidira unaduma nusika jiba wakani Yimidira Ndi president wa TikTok Mundekemu Mwana na mwade ntebe mumurekeza agara mukose biri. Bane mundeke di president na yenga mukuzina nzini lanno dala. Kulangi ko tuwe ko president. Ko kasapo president wa. President sapo linge katuna kulito. Mundeke mu muziki we bavaye we bavaye. Mino kunyumirwa. Hali njeka huu muziki ye mutima alazi, mutima aina kalogo. Mutima teka huu. Mutima teka huu muziki. Ozina chi. Muziki. Mutima teka huu mbaka mtikao mbasa. Ndonya player. Mutima huu muziki. President wa form kazi kutafune. Mwaya gala muti maduke kula ivuwa. Mwaya indika desa weno take jira mo video. Mutima atitere kwa muziki na awe. Mutima. Mbade no nyaka mundi na isi karaba. Tuyoga ba mutima nasola kunjabu la imu sawa zinu. Mbade isi pese rige ya sibe bigoye goye. Ako kupendisipese kunobute bubabu zaga Tijangu mbili yonote na umu goba kura hivyo Bala bako Dubai kata Aduse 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 Alimu tumulimu chichizi nyo Aduse Ababana basi ibaburunji mbizimbe vita libi yabu Nemu gambe wasuro rave Omukwata kasawa monana na umu gambe Jangu mbili yo Atemi sana babiriri mubizimbe birungi ga wa. Bata wadagenda tuwa. Abadagenda tuwa. Vibe mumunje kumodamwa. Ada ada yana zina. Kat muntima. Ana zina nakubigamba uyetu ogera. Lekaka. Na ngala sawu. Katuloji sawu niwa. Na rongo ke yakuba. Na rongo manyai na yakaimba kali mune. Nawe na rongo toli wa miaka jawa no. Atenzo obuto mbwagaza chinga na abate muri ga. Kalika akambuko wa chimpi ni gusidu. Bebisha tokere ni ku. Nalo ya imba wapili gasibi. Nalo ngomuita waru no. Choke chisingo kwe wonyi sanzego singo kwa gala. Nalo ngo tukola gana. Pata tunonyeka imba chi? Tukola gana. Ngeni. Nonya haka imba kona. Akatalika abidongo. Saga abidongo songs. Nalo haka imba chi ya. Abidongo songs.
Nalo kubako please nguwe kuchi. Agora tukua. Na bali na Musa bila ku live. Tuna kesa. Tukira panga kino. Deriki. Ngamwire cyo yagara ku live obudde bomo. Bwala wangaza ni. Musa jyo mukuru okora kikuno. Boss red wange uya zaka bato mulabi. Pata uya genze mukuru. Music. I'm good papa, how are you? I'm good. Olova, missing you. I miss you too. President Ogambachi, for your husband. Yeah, boss about you. Yeah. We have the news for your husband. Which husband? What do you want to do? I'm going to camera. And I can't get a camera. I'm not going to be a camera.